at least a week eno ey'okutano nga training a week tenabirambi nti essira tusinze kuliteeka ku nkwatagana y'abazanyi n'okulaba basobola ate okubanga badefendingamu kubanga tusuubira nti defense kiba kintu kikulu nnyo okubanga tusobola okuba okwagala okubba okuintercepting empira gya opponent kintu kikulu nnyo kati kyetugenda okuteekako essira wiiki eno yonna tulabe nga tugezaako nnyo okubba emipiira egyo tusobole okubanga tuteeba okuba nga tuwangula game n'ekirala tugezezaako okukwatagana ne abazanyi abalala kubanga always tekiba kyangu okuzannya n'omuzannyi ava mu different club endala obeera tomanyi watambula naye nga shukrenz ekyo tugezezaako kikola naddala mweno wiiki gye tutandise tugezezaako okumanya nti munnange aba atambuddewe bati nze ntambula ntya